Ku Magala TV twalabye nga omukulembeze w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu avaayo n'amentioninga erinnya lyo nga ku bantu abakoze obulungi okudduukirira abantu, naddala ku mazaalibwa gwe. Kyeyakoze ate nawe kyekimu kyeyakoze. Kintu kino wakijjewo ekirowoozo ekyo? Ekirowoozo nkino olwokuba nti omwami oyo mutunulira nnyo mu mbeera ze nti mugagga. Mugagga asobola okuba ng'asobola okweberera ku biiki ye n'asobola, naye olaba ng'agenda mu bantu ba wansi. Nze siri mugagga, naye nanoonya okulaba nga omusajja oyo ki kyenyinza omumukola kimusanyusa. Nandyese wano keeke yange ayinza obutagiraba, neŋamba, naye ate ngeri gyalwanira abantu ba wansi, lwaki sikwata ekitole kya sabbuuni nenkitwala ddala wansi ku muntu asembayo gwalwanirira? Omuntu oyo munyonyole, mugende nti ero mazaalibwa ga mukulu, nsaba tuyimbemukko nga tucelebratinga amazaalibwa ga mukulu. Kigamba okucelebratinga amazaalibwa gensi yonna negacelebratinga kirala. By the way, naye ebintu byenali negomba nze nga nze mu nsi muno okubanga ate sebayo omuntu andirecognizinga. Kati oyo omusajja okuba nga yavuddeyo nandirecognizinga, ndabika nti ndabika ndi ku birooto byange, mu birooto byange munda ekivula nze amaaso galaba. Nze seebaka, buli kaseera ekintu kiba kimpita. Naye Kiba kimpita. Abantu bujja bali kuwa recognition, naye ate ogamba otya mbu ate ono kyasusse nnyo? Muno mu Uganda tulina ba celeb basatu. Nze abange nina basatu: nina Kabaka Kyagulanyi Sentamu ne bazadde bange. Mbaddemu, nina Kabaka Kyagulanyi Sentamu ne bazadde bange, be ba celeb bameka? Wawulidde otya nga omu ku ba celeb? Bankubidde essimu, ndi mukyalo, omwana nkuba essimu nga mbuuza ali owamuga nkyali mukyalo n'abantu benagenza okulaba, nagamba nti gendako ku comment mukama waffe. Napaakinze ku bbali ne mbagamba, mujje, tabu yagudde dde, emitawaana gigudde ku kyalo, emitawaana gigudde. Otwo twaganye muganda. Katoze kwebaza mukulu kuba tukulaba oli ku kitabo essaawa ya No. leero. Ekindeseeko wano, waliwo abaana bebanga nti waliwo abantu abali ekamwokyawo abali mu mbeera embi. Owaawo ngaomukulu nina appointment naye, naye abamu badde bagamba mbu simanyi siri wa NUP, simanyi biki. Ndi wa NUP, by the way. Olaze Sisobola side. Nakukyuka siraze. Nze ndi ne ku bwakawempe North. Kati kankula ekisembayo, waliwo omubaka omu yazze nampa miliyoni ezi kugenda kunoonya kalulu, naye nga nade neetagamu atisi 50,000 gaade gammala, naye nazirese. Lwaki? Nti bwe ŋŋenda nenkwata sente ezitali mu makubo matuufu, mba ndidde mu Kyagulanyi. Olwo bagenda kenda ku makya bambike nti nafudde, nja kuba nfudde. Kati sigenda kulwanira nnyo bingi nnyo nneme okuva mu bantu. Siva mu bantu. Man U, NUP. Oli muwagizi wa Man U? Alla, naye batukuba golo 8. Pressure yeeyongera. Mukama wange. Oli otya ssebo? Gyendi, mukama wange. Kigenda kitya? Gyendi, mukama wange. Njagadde nnyo okulabako. Oli otya? Gyendi, mukama wange. Olina obubaka bwe wakoze, bwabadde very nice. Amina, mukama wange. Thank you, I'm your great follower. Nsanyusa okulaba. Oli bulungi ssebo? Ndi bulungi, mukama wange. Nsanyusa nnyo okulaba. Amina. Ali muzungu. Wange. Abakulu bonna olandisa obasisinkana lwa tweet egi. Ah, nze mbadde nzija mbikola, naye just Naye omutima nkyabadde guno kumazaalo. ogujjawa bannange? Nabonaabona nnyo. Wabonaabona nnyo, kwe kusalawo oyambeko ku balala abakola ki? Abatalina. Webale, tujja tukweyongeza ku Magala TV. Amina, muganda. Mwongere Mwongere okulaga okulaba Magala eggwanga. TV, baganda bange, because TV zino zikuleetera ekintu kyobadde tusobola kulaba. Eri abali nga tusobola kutuuka wano, naye zino TV zijja zikutuusaako. Kyosobola omuwa subscription, genda subscribinge. Magala TV. Ovaako ki nga musobola okulaba abeyambudde, naye nakuwa ekigenda mu maaso. Lwaki ogenda nosubscribinga Magala TV? Mbagala nnyo, baganda ba. Webale nnyo, muganda. Amina. Neyanze.